mwebale kwe kumira programu yaffe eyitibwa olugendo lw'omukwano ebeerawo buli lwakusatu n'olwomukaaga saawa bbiri ez'ekiro nangaomuweezaawo Queen Vera. Leero ndina omugenyi waffe twagala okumanya omukwano kyeki gyali era aguwulira atya biki byagulabeemu era biki byagufunyeemu gyebaleko nyabo kale nawe kyebaleko nyabo kale nyabo amanyi nze Odwai Marceline obiridewa mpitte mu kibuga kale nyabo abalabi baffe bagala okumanya omukwano ogutambuza otya omukwano ennaku zino si mwangu engeri y'ennaku zino abantu abangi balimba just abantu benshi tetukyalina trust mu mukwano kati atwebwe yayagala okumanya omukwano wagutandika ddi nga sijjukira bulungi ndaba sijjukira bulungi naye just nga ndina emyaka nga abiri genda kutandika egyo emyaka wali ku campus ki wali okola nali maze secondary I think nali ku campus first year kati oyo omukwano awo twagala okumanya biki ebyaliwo mumweyo first year eyo just nakuwa tweyagala n'omuntu naye yaje kukola ekintu mu bulamu n'empula sisobola kumusonyiwa just nasoose nkugamba omukwano mulungi naye abantu abangi tebayogera ki amazima nga bwegali ajja nakugamba example Marceline I love you naye sikyategeeza n'ekirala buli omu aze nakugamba I love you si kwaba kwagala buli omu alina tageti ze kuki kugwe ng'omuntu tosobola kumanya tageti zakulinamu engeri gyotoli ki toliraba mu mutima omutrustinga after notangira notandika kulaba ki ebintu bingi yagenda kulimba gukweka gukweka ebyo byebituma tewali trust kyekyatuma tukola ki tuyawukana kati kikyasinga okukola n'onyiiga oba n'owulira nga omukwano ogukyaye yandimba yakulimba nangamba mstio singo sirina musajja sirina mwana sirina mukazi sorry sirina mwana after n'enkizuula alina mukazi alina abaana babiri kyekyatumye duseparating owulira otya just kiruma peini ibeerawo naye okikiriza yes kati bwoba omala okukyawagana waddamu n'ofunayo omuntu omulala oba wabiwamu obudde not sinawafuna omulala nkyabi waddemu obudde just nfune ki omutuufu ali serious kati nga gwe bonyirira nga bonyirira tebakwana oba omuntu najja nakwana just kugukwana wekiri naye I'm the one nzenze nyini kwata decision yekyenjagala kunkwana bankwana naye sinabakwata decision ng'omuntu manye ngenda nono I'm still seeing I'm searching nga tuvuddeho ko katono mbadde njagala kumanya abalabi baffe bagala omumanya olinayo kubaana kuba why ndinayoko omu kati katubukemuko bisanyizo biki kuba ogambye oli singo bisanyizo bya musajja kye yakulaba byoyaga musajja ndaba just njagala omusajja atya katonda ali siriasi ekirala yewe kitiibwa omusajja ali siriasi omwagala mu ngeri etya kuba we abeera siriasi not omusajja ali serious omulabira ku ki first ayogera amazima okitegeera oba mukoze mugambye leero tulabagane abali leero okitegeera si oli mugamba at 8 naagera 9 no omusajja just ali a strict wenjagala kati wotugambye olinayo ku baana abatulabe yayagala okumanya oyo omusajja tata w'abaana story awo yagala ogimalalwaki oyagala not anti atibaba yagala okumanya olugendo lwo lw'omukwano atadenja bibagambako lwaki sikat right now mpulira siri mu mudde ebyogerako toyagala bwagazi oba oti sitide no yinza okuba otisobola kutya not
kutya naye I'm not in mood. Kale tugambe toyagadde kale. Mambe natula wambade mbasaba kunsonyiwa naye. Adhabe. Nja kuba signs are story. Kale nga tuzo okubisainzo by'omusajja. Kati omusajja bwajja nga teyasoma. Nga talina ssente naye nga alina omukwano. Osoogenda naye. Anti kamba kankubulire kintu kimu. Love na money bigendera wantu wamu. Okitegeera? Otalina ssente tolina love. Olina love otalina ssente nabyo tebikola ki? Tebigenda. Ssente na love bigendera wamu. Naye kati obaana babeera mu kyalo. Tebalina ssente eziweranga eziri awo. Naye nga balina omukwano golooza. Kyogambye biri bigenda bibiri ewozi oli mutu. Kankubuulire amazima ekyamazima tuleke kulimba abantu. Omuntu gw'oyagala oyagala mukolera just surprise muguleyo gift muwe kino muwe kiro kitegeera. Obutalina ssente onaabikola otya? Kitegeeza without money no love. Nze kwembira banganze nganze ng'omuntu because temundima ngu wali mukyalo oli mukyalo naye okola kitegeera. Ekyo kungamba ngu ndibeera n'omuntu sisobola kumwaka gift sisobola ekyo tebakiyita love. No anti wali wenadde kanjagala kiramugira bulungi wali wenagambye wabo baana babeera mukyalo alima talina mulimu guli awo naye alima. Oloza bote balina mukwano wadde ssente teziriiwo. Sikiganya alina omukwano naye lava ekizibu kyammwe mulowooza just siganye ngo beera na ssente nyingi nnyo not naye ssente yeetaagisa mu mukwano n'oyo alima akwata byalimye n'abitundo kitegeera n'akuwa ky'oyagala. Oba an example asobola n'okujja n'anoga kamula we yalimye n'ajja n'akakuwa okitegeera kitegeeza kino yakimanyi kukuwa kiki. It's like ninga responsibilities ze kitegeeza gwe yagala omusajja akufaako akwatanga kibebi njagala omusajja anfaako amanya masaali atyo kitegeera n'amanya kiki kyenjagala. Naye nze ndowooza watulimbyemu tugamba mbu toyinayo omusajja watulimbyemu tosa kubanga onyirira bwotyo n'ogamba toyinayo kiki kunyirira kiki anti era oba onyirira of course oba nabakusiya abo nakugambye abo babeerawo naye nze ndina okukwata ki nze mmanyi kiki kyenjagala nakugambye kyo nengamba abantu boona kuba bakugamba nkwagala. Tebategeeza nkwa buli omu alina nekyakwagalako kitegeera sooka oma nkyanoonya omutuufu alinjagala mu bubi n'omu bulungi asuubira mufuna ddi ansuubira mwaka guno oba ogujja mwaka guno simanyi olunaku alijja ndikomawo nkubuulire. Ndiba nkulinze sirina buzibu kati kyagala okumanya biki ebikukyaya abasajja nebikunyiriza ddala. Kumbe kundimba kutanfaako just waliwo omuntu gw'oyagala nabeera selfish na si kuba selfish kusente oba ki nabeerawo tayagala kumanya okitegeera omuntu akwagala amanya osiibye otya wasuza otya amanya just oli mu mbeera ki okitegeera ekyo kyenkubuuza naye ebyo by'okubeera n'omuntu tasobola kukubira kubuuza wayo talina budde bwo uwo gaganya omusajja budde bwange anjagalirayo mu bubi n'omu bulungi kati wagambye nyirira naye kunyirira kimu naye waliwo omuntu asobola kujja ajja lwa nsonga onyirira okitegeera ebyo n'ebigwawo laavu naye neekola ki neegwawo ekyalyo kyenkugamba nze njagala omuntu alinjagalirayo alinjagala nga nze ng'omuntu. Yes kati twagala okumanya batulabe bagala okumanya ku programu yaffe bagala omumanya mubayimbi mubaserebu musajja ki mubasajja golaba n'ogamba singa mukama mpa omukisa omusajja gwenegomba
Oba. Mu Uganda oba. Mu Uganda. Mu Uganda ani. Ah, nga mpulira tewali. Jebali. Kategori wakale akayimba kigwe ko singa okwagala nga mulimi omusajja. Ka Edi Wamala. Omugenzi Edi Wamala. Naye omugenzi yafa twagala abaliko. Oba wali omwagala kale tugambe. Nali mwagala just yanyimbiraga bulungi. Naye twaba wana abavubuka bana abavubuka abayimbi. Tebakusikiriza bo. Abavubuka abayimbi mbalaba naye just. Kale omuntu gwe njagala. Kale nga David Rutalo kale kaleko. Lwaki abakazi mwagala nnyo David Rutalo? Nze simwagala lwa nsonga ndalaba ki. Just ayimbe ennyimba n'owulira ky'ayimba n'okiwulira. Kati ku David Rutalo gwe biki by'omwegombako? Sirina kyemwegombako, just eddoboozi lye. Njagala nnyo eddoboozi lye. Akuyimbira bulungi? Nyimbira bulungi. Sure. Kale abatulaba eyo bo bakaki b'osobola okuwa abaana abavubuka abali eyo nga muno ogundi omukwano? Obubaka bwempa abawala first, kantandikire ku bawala. Abawala ennaku zino just tebakyalina love obaaki. Buli wamu just bamu bagamba nga abawala b'ennaku zino bayagala nnyo ssente, kitegeera. Yagala omuntu ali kwagala mu bulungi n'omububi. Noonya omuntu ali kubeererawo mu mbeera ennungi n'embi. Si kunoonya ola alina ssente ennyingi. Ezo ssente tomanyi yazijjawa oba tomanyi yazikola atya. Todukira ssente first. Laba omuntu ali kugasa, akuyamba, akwagala. N'omala okole ki? Ogende n'owakwagala. Si basalirawo just oba ngo mbasalira omusango ng'abantu bagala ssente not. Nje mbagamba mu. First noonya ekyo ky'oyagala gusinga ebyo just sente biki. Soko noonya omuntu ali kwagalirayo nga gwe ng'omuntu. Abalenzi kye mbagamba kiri kimu, mubeere bambi mugezeko kuba bamazima gye muli. Mubeere bamazima. Ekindi namwe mulabe nnyo ekibagasa kusinga ekibateeka mu looso. Beeraawo n'oyagala omuwala lwa nsonga aliseeleyo balabika obulungi naye just by'ekiseera kitono bijagwawo. Naye soko olaba omuntu owo gwenjagadde. Muntu ki antwala wa angasa ki? Ekyo biri tuyamba. Kati omulabe waffe akulaba yayagala okumanya gwani era kusanga wabiki by'okola? Okay, nze Marceline Oituhaye nkola mu town. Tunda ngoye kuba yes. Abanja abakulaba tomanya yinza okuba nga olina byetunda ne bakunoonya. Si kyekyo. Emirimu gye nkola milala nnyo. Mwebale okwekuumira ku programu yaffe olugendo lw'omukwano eragibwa buli lwakusatu n'olwomukaaga saa bbiri ez'ekiro. Nyaabo tubadde tutagala tugambe otunyumize ku bya first cut byali bitya? First cut yange nga yali naye ndina amaalo mangi. Okay, omuntu gwe twasooka kweyagala just naye nkyalina akataalamu nakugambye naye nkimayisa kusoma kitegeera. N'ekirala ewaffe mami wange yali mukristu nnyo kitegeera, ebyo ewaffe batabidukiririza okitegeera. Nobeera awo n'ogenda kusisinkana na boyfriend wo n'ajja kukulaba n'ogenda mabega n'ofuluma gate. Oyimiridde ebweru naye olimuwulira wali ajja. Limu mami wange yansanga n'omusajja ku gate bambe bankuba waka. Ngamba ebyo biki by'otanditse biki by'okitegeera? Byanduma naye saabivaako naguma neneyagala n'omuntu owo. Just kankwate n'obudde busimiro neebaza omuntu obambe yanjama katala nnyo. Ekirala kyaliwo just abazadde baabe n'abange bonna tetwakiriziganya. Abange n'abooli
bona bari wa Kristo nyoshegera tebakirize cyo cye turimo ne batu mami nantuzana ngabyo byotandise bici bici ne wabone wa mutuzana ibyo bye mutandise bici cyo kitegera na yefete twakiriza ngafe twagumaho makata one tweyagala akajampandikira pepa ngazira bana ngene mpandika tete nakana kaniba kafe ke tutuma kali kwano kafe kakaja wakanga kazi kuzanya ni kanza ni rani soma ni mpandika na ine mwana atwala limu chino chaja kumba ko chari chino chirao kaja ni nkawa pepa nono nikalaba mama wako nikatisha nikachisura mama wange naita onakiro onajironda mama yaja wakamuso aino busungu bunji nantuza masi ani awandise bino banange narwara umutima narwara nakalaba Natuyana ngali tatano zentu. Ngali tatano zentu. Yana imami Justina anga mamana wanje. Chino. Na Justina nebaza mami nyobambi ambere rao. Nebaza ne boyfriend wangyo. Yari mulonji jendi na ye baba. Kati. Yeba likunja makatala. Yaba nino kumpe bilabe bilonji bambi. Ye muntu yasoka kumpa gift mu bulamu bwange. Kati nga nkubuuza te yakutolako kumbisiko oba mu tugambe kale yeyo bifo bibiri. Bambi tetwa sagenda ko out kale yandeteraga ko sweet kitegera. Ninze sagenda out na ye lwansonge waffe twali bantu bali tugendera ku order. Wali kuva ku geti okomye mu holiday obera wakakola mirimo no kugenda ku church mugenda ne mama straight mugenda ne mama ne mkomo ne mami safu no bude bugenda ko nayi out nayi bambe yande taraga kale juice biswiti bichi mwebaza nyo yampa na dore nunji nchagirina kati wawo ebisele ebyo katuchali bato Zena na baganda bangi kaba manyo buka ebigete guti wabuka ku bigete ngende mulabo budewe chiro savuka just ya nsayi mali muntu atana ya gara just kutambula chi na ichi ndi chena kola nganyo chini chena koze ndi moto chari chimu na ba mami wange echinusu olwatan na ibambe banku bane banjo chane ngaru kuvugo na manya Echo chenko ze chari chibino. Na isabu kaa wachi geti. Usabi kola just na imu atara watabia agala nyo. Atagala tambula. Katigwe ita complaining anga umanya basaja. Abavuka. Eyo stage ya wa. Abasinga ababa kwa abuzi. Katigwe step ya wajibu kote. Ya complaining anga nyo. Hengeri jo just yala manyi. Embera za waka. Na ya rachi manyungate kisoboka sicha angu. Kati yoyo katugambi kati njaga lo kumanya. Abala ibafo kumanya. Yari wo oba guwa singo kwa gala ye tata baby oba. Beta chari wo tuwa ya ukana. Anki amu high school rao. Tuwa ya ukana wo turute na yo nawe. Kati guwa bichibi wali omwa gala ko kuba. Okubera na ye nga mukikola mu bubba ndoza ina byali omwagalako na mwagalaka ko kukukuta love yokukukuta enyuma love yokukukuta enyuma eyo ye love kyasinze kulaba enyuma mu bulamu echi kintu kirala kyena mwagalako yanjagala nga bwendi teyante kagakwa bukakulizo kola kino nechi not yanjagala nganze ng'omuntu bambi kyena mwagalako kisoka ekirala Haitie, nanyo miraga, nanyo musajia mwamfu, chilao, justina mwangaraga ubotu. Kani, mwebale kwe kumia programu ya Forge Nero Mkwano, ilagi wabuliru, akusatu Nero Mkaga, sabi yeze chilo, made mweza wu, Queen Vera, mwele bulu njimwele wu.